Okuva omutaka Daniel Bosa Kakedulu yakuba masiku Sunday bwe yali ava okukyali essiga lya Ssekkoba e Katosi mu Kyaggwe. Abeddira endiga abadde batula mu nkiiko emisana n'ekiro okulaba nti bafuna lw'omu omujja ng'ennono bw'erambika nti bamala kufuna lw'omu ne balyoka baziika abaddeko. Ng'amaze okuyita mitendera egyo, leero banjulidde Katikkiro Charles Peter Mayiga lw'omu omujja. Eriya lwasibuuza abongo n'abadde Katikkiro w'ekika okudda mu bigere byakakeddo nga Lubuga we ye Dorothy Nakatudde. Omukolo gubadde ku mbuga ya Bulange Mmengo era gwetabiddwako minisita w'olukiiko Noah Kiyimba, minisita w'obuwangwa n'ennono Anthony Wamala, ab'endiga ne bakatikkiro abayambye okulungamya ku nsonga eno okuli Mbazira ne Kabazzi. Minisita Wamala agambye nti ennono yagobereddwa bulungi mu nsonga eno era Katikkiro wakwanjira Ssaabasajja Omutaka ono. Nasikanye bazukulu waalo omwaka werako ne bongera okakasa nti enkola eyakoleddwa y'entuufu mu nnono era nga basemba oyo banaabo gwe bayawuddemu bonna. Paul Kiyingi Luwombo, Katikkiro w'endiga, yayanjudde lwase wa Katikkiro era nayinaamwaniriza. Amannya ge mu bujjuvu yeriya lwasi buzaabo. Ono agenda okulembera ekika ky'ebyo. Mu kwogera kw'omutaka lwa CM okwongerayo, Jjajja Bosa byabadde atandiseeko okusobola okutwala ekika mu maaso. Neeyama okuweereza Obuganda, okuweereza ekika ky'endiga obutatiitiira n'okwongerayo mukadde waffe eyabuze yalisala nga tulambirikidde okukola. Lwasa alamuludde ku buvobwe n'obuddo ng'ava mu ssiga lya Ruwanga Empami mu Mawokota ate Musajja Muyigirize omukugu mu bya tekinologiya. Nze Lwasiri yabuuza abo mutabani w'omugenzi Ezekiel Kapere Lujawas muzukulu wa Buzaabo era ng'oluggya nze ndukulembera, muzukulu wa Nansambu, muzukulu wa Mpiima Jjajja naye natambudde naye, muzukulu wa Luwanga essiga erintembeeta okuntuusa mu kifuuka kye ngendamu ekya Luwumwa. Ndi musajja Muganda yeddira endiga asibuka Embaale ng'omubala gwaffe Nabosa awali kulisendika. Katikkiro Mayiga amusabye okugatta ekika n'okumaakuma abazzukulu. Abassebo Jjajja okumaakuma abazzukulu naye mukumaakumaakuma bakumaakuma obaza wa Ssaabasajja Kabaka oyitibwa Mutaka, Kabaka ayitibwa Ssaabataka, ekitegeeza Kabaka ye Mukama wo era Kabaka yakutwala. Mu ngeri y'emaaso be gavumenti okulaba nti bafuna obujulizi n'amazima ku ttemu eryakoleddwa ku Lwomwa Bosa. Nsaba gavumenti ekole buli ekisoboka okulaba nti abatemu bano tebakwatibwa bukwatibwa naye bagibwako obujulizi bwonna obwetaagisa tutegeerere ddala ekyasibukako ettemu lino. Asibye abendiga okubeera omwera n'ategeeza nti essiga lirina okunywera okusobola okulwanira Nnamulondo. Nkusaba ssebo ogatte ekika, omulimu gw'olinako munene nnyo, nkusaba okumeekuma abazzukulu. Lidia Nakiguli, Leonard Kakoza, Bakusakeddigweno, Kulabukedde TV.